kubanga nze gwe batunuulidde nze alina big following right now ku social media zange niye wasigadde wonna, so nina okubeera omuntu obuvunanyizibwa ennyo n'engeri gye neetwalamu ebeeyanjawulo kuba nakiraba nti abantu bano bonna baba basobola okuba nga banzikirizaamu, kitegeeza nina okwegendereza ennyo engeri gye nkolamu ebintu ng'omuntu. Ekyo kyandaga ekifaananyi kirungi nnyo, mwebale nnyo, mwebale ddala, ndi musanyufu okubeerala ku ntobo y'omutima gwange. Nafuna okusoomoozebwa bwe mwategeera mwenna nti omukulembeze w'eddiini gye nzikiririzaamu yayimirira ku mukolo ogwa ex wange mu maaso g'omwana wange n'abawagizi bange ne ba enemy bange abaaliwo awo bamonkani, n'avaamu ekigambo ekitali kirungi. Ate nga muntu y'omu nayogerako naye ku ssimu ne mwanjulira nti famire yange erina obuzibu, n'angamba bijja ttereera beera mugumu. Ye muntu y'omu ne bamubuuza abaana oboogerako ki, n'agamba sirina kye mboogerako baana ba busiraamu. Ate muntu y'omu n'ajja ku mukolo ate n'agamba wawona waliwo ekuti ku kisogasoga, in fact oli musiru genda wase nnyoko. Kati neŋŋamba ate gwe nayogera naye ku ssimu n'aŋŋamba tofa bijja ttereera. Gwe baabuuza n'agamba abaana ba busiraamu sirina kye mboogerako, ate yagambye nti wawona wakbala kola decision into nakitunulamu nenkifumiitiriza neŋŋamba lwaki ekintu kino kiri kiti. Ekintu ekyo kyakasuka ebirowoozo byange wala nnyo. Nali nnuma okuba nti nvumiddwa maama wange kuba buli zibu kyenfunye mu nsi eno nkifunyirwa maama wange. Singa yaliwo osanga nandibadde someone better. Naye ate nga mu kulumwa nfumiitiriza lwaki omuntu ono statements ze zikyuse. Ekyo nakyo nakirowooza nnyo. Ansa sinnagifuna naye naawe ali eyo oyinza ofumiitiriza, maybe ansa oyinza ogifuna. Nze ekyannemye naye ng'ate mulila nasalawo nsabe Allah antaase musonyiwe, era nesalawo nemusonyiwa kubanga Allah yasinga okumanya, era Allah yamanyi lwaki buli kimu kibaawo. Ekintu ekyo nze nakifunamu ekyokuyiga, nga wadde bingi bye sinnaba kumanya, sinnaba kutegeera lwaki statements ze zaaki kutuuka ku level eyo, but still I learned something. Namanya bannange be baani, abatali bannange be baani, namanya ensi kyeki wa gye ntwala ne gye ndaza, era nafunamu ekyokuyiga. Neebaza abawagizi bange bwe nali ku live nga nkaaba ennaku enzita, nakozesa ebigambo omuli n'ekya gavumenti where are you, Buganda where are you, where are you zaali nnyingi, naye abantu ne bapiikingamu ekigambo gavumenti where are you because bampulidde nnyo nga nkomplaining eri gavumenti, ate beewuunya nnyo okulaba nti nze agiyise ku last moment. Kyabeewuunyisa, naye nga mu ekyo nali nyina okugiyita nga wadde nkomplaining eri gavumenti, naye ate nkimanyi bulungi nti ye gavumenti entwala. I'm just a complainant as a citizen, but I'm not fighting the government. Wabula nkomplaininga ne mbagamba nti siri mu mativu wano ne wali, badde nsaba mukyuseemu, naye nga mbadde ebbanga lyonna sibavuma, sibalwanyisa, siboogerera mafuukule, wabula nga mpongoplaininga. Mu luyimba lwange biwoobe nagimba ne ŋŋamba nti biwoobe eno kubanga era namwe mubiraba, omuntu waba asobola okuwanika emikono ate ne basigala nga bakyamukuba nga sirenda linze, ekyo kiba kyalina kifaananyi kirala, mwabiraba. That's the question we have, questions we have. Tuba twagala answer sometimes, tuba mubakulu batubulire lwaki ekintu ekyo kibaawo. So mba nkomplainize bukomplainize, wabula mba siri mu kulwana gana na gavumenti. So n'olwekyo abantu bangi bansekerera, abalimi ne bakola ki, naye ate ne muvaamu ekyomukisa nti hashtag where are you yagenda wala, netuuka n'okugjayo attention y'omukulembeze n'agamba lwaki abantu bagamba gavumenti where are you, kitegeeza ki? Ne bamunnyonnyola nti waliwo omulenzi gw'olina okulaba akoledde eggwanga ebyamagero, n'agamba nti kali mumuleete. Bw'abanga omukulembeze yampita nali sisobola kugaana, nga wadde abantu abamu bakitutte bubi, kubanga omukulembeze w'eggwanga ye mukulembeze w'eggwanga lino,
muzadde mu myaka ate mukulembeze obufuzi kubanga obufuzi buweebwa Katonda ate obufuzi butava eri Katonda. We have to respect. If you respect God, you have to respect the leader. If you respect parents, you have to respect an elder. I cannot deny the invitation. Because ogamba nti mba muguddeko olutalo lwa Nnaggommola. And I don't think I'm ready okulwana ne government nze ndi omu eri state. I don't think I can even win. So sisobola kujemera muntu mukulu ate sisobola kujemera muntu Katonda gwe yalonda. Katonda yamanyi lwaki omuntu oyo waali era akyali. So nali nyina okugenda kubanga okugenda kwange ate kuyamba naddala abantu abanfolowinga ti omwana ali eyo yayegomba Eddie Kenzo bw'alaba ekifaananyi nga Kenzo alina omukulembeze w'eggwanga naye kimuwa amaanyi okukola ng'agamba nange wande ndituuka ku muntu oyo nga nkoze nnyo. It's a challenge to all of us. I think it was a good thing and I thank God for that. I don't think I made a wrong decision. I feel so blessed to meet the president and we'll exchange something. Nayogera naye nambuuza ebibuuzo byambuuza lwaki onvuma ne mubuulira lwaki ne mugamba era nali sivuma wabula nali complaininga era bwe bagenda okwanalizinga music wange nga temuli kivumo wabula mulimu complain. So awe tuli navaayo namunyonyola nti munnange nno nze manja era nanyagibwa naŋŋamba ekyo tujja kukimala naye mugamba naye video zenkola ziri expensive nzize ntoba nzekka naye I believe nti si yange nyina we njituusizza kubanga nyina we ntuuka ng'abantu abamu bali tebamanyi nti Uganda nsi era nga bw'obagamba nti Uganda bakubuuza eri Nigeria kiri mu Nigeria oba kiriwo naye ne bategeera nti actually ensi erina ne flag erina n'abantu abalungi abagezi. I think I deserve something. I deserve a token of appreciation. Nangamba kizibu kikyofuna ne mugamba nina obuzibu mu kumakinga music mu kushootinga videos biri expensive neetagamu ku buyambi. Omukulembeze yaŋŋamba nja kukuyamba ne mugamba nti nesinze nzekka n'abalala balina ekirooto kye kimu ne bakyalemeddwa okutuukayo lwa nsonga tebalina ssente zikola bintu biri ku standard yansi yonna. Naŋŋamba agenda kubayamba yaŋŋamba ffenna agenda kutuyamba. So byebyo byange awo wetuli wetuyimiridde neyanza webali nnyo Kenzo ndowooza ebimu ku bibuuzo ebibadde bitambula bibadde mu nsonga ezo. Owa pulezidenti wakimayo ki oli wa people power lwaki wagenda ewa pulezidenti ng'oli wa people power? Ebibuuzo bibadde bingi. Ekyo ekibuuzo nsobola kiddamu ekyo kisooka okiddemu. nze mbagira people power naye siri munnabyabufuzi. People power kyansanyusa. People power our power. Amaanyi g'abantu ge maanyi gaffe. Kirowoozeeko. Tekitegeeza mbu ate nze ndi wa DP ndi wa FDC ndi wa NRM. Naye kitegeeza people power our power. Amaanyi g'abantu ge maanyi gaffe. Bw'ogaana okukkiririza mu kigambo ekyo basikutegedde. Oba toyina maanyi naawe. Basikutegedde. That simple as that. I really like the word. Sigenda kwefuula nti nze mbuuza akaseera kammwe mwabali wano kubanga mmwe muyina ebibuuzo ebingi mwe mubeera n'abantu gye mutambulira abalina ebibuuzo kati mwe muyitamu mmwe okutuuka ewa musuuza. Kati njagala kufunayo ebibuuzo, njagala ebibuuzo 3 byokka. Kantandike n'omukyala. Ladies first, bagamba ladies first. Tujja kukozesa kano. Ladies first. Jebareko amanya ganyenze naye w'entango bankola ne bukadde ebintu bukadde. Ekibuuzo kyange kigamba nti wali weelayirira obutaddamu kuyimba. Twakulaba ne gavana ng'oyimba ate ne lugazi bakutimba ogenda kuyimba. Ekintu ekyokyogulako. Neyanziza ekibuuzo kye kirungi nnyo. Naye nze ndowooza olunaku lwe nayimirira ku TV ne ŋŋamba nti Seeka musonyiye kiba kitegeeza nti nja kuyimba.
mu actual sense. Kasita ngamba nti seeka musonyiye nenkozesa n'ekigambo nti mulilla musonyiye, awo kiba kitegeeza seetaaga kumumiitinga, seetaaga kumunoonya, naye musonyiye. Namusonyiwa kiba kitegeeza nti okuyimba nja kuddamu. Kuba ensonga lwaki nali nkimenyeewo nga ngamba nti waba tosobola kuvayo n'agamba sole. Bayira ku bibuuzo bye nnyina byebyo bimu nagambanga nti omuntu yagamba nayogera naye ku ssimu ku vidiyo nga mulaba ndaba nemuga nyina ebizibu nange abijja tereza tofaayo. Ate ne bamubuuza bannamawulire n'agamba mubuuze eki, bali baana ba busiraamu. Nali musuubiramu statement egamba nti Eddie gy'ogenze tokusabira, naawe gy'ogenze tokusabira. Tiyakyogera, yagamba wakoze decision ennungi, wali weekwata kusogasoga agenda awase nnyina. Ne ngamba ayi bigambo bino nga bikyuka nnyo. Ate ne mugamba nti nze saagala bingi, nalumiddwa wanvumya amagufa ga mmange yafa. Naye gamba at least sole. N'agaana okugamba nti sole omukulembeze ow'eddiini. I had so many questions. Ne manya kino ekintu si kitono, it's not small at all. Kubanga omukulembeze w'eddiini atambulira mu kifaananyi kirungi, tasobola butagamba sole. Bw'aba teyasobola kugamba sole, there is something behind it. Tuleme kubeera baana bato. Ekyo kibalekedde. Naye ng'okuyimba nja kuyimba kuba abawagizi bange tebakolangako musango erinze, banjagala nnyo, sisobola bahatinga lwa muntu omu. I'm a very good entertainer and right now I'm the best entertainer 2019 in Africa. Okay, ndowooza kantwala ebibuuzo bisatu tusobole okwanguwa. Make it short. Sebo omukulu wuli wali mabega. Assalamu alaikum warahmatullah. Amanya n'eddoboozi baluta Kasibante Fahad, kola ne Nice Radio ate n'olupapula baluyita The Sunrise. Eddie Kenzo wagamba waliwo abaagala okukutta, ate ne tukulaba ng'olina omukulembeze wagamba gavumenti yagala kutta. Ndowooza abaagala okukutta oba gavumenti okwagala okukutta kyavuddewo, wakyogeddeko n'omukulembeze? Tufune omulala Mahadi webale nnyo. Tufune omulala Yesebo. Balaye mujebaleko amanya gange bampita Dias Walugeme ne Radio 4. Eddie Kenzo, ekibuzo kyange ekisooka ngenda kubuuza kimu. Ku bifo ebisatu osulawa, oli Seguku, osula ku wano ku studio oba Bunga? Okay. What? Yes, Buza. Nzima ya Geoffrey, nkola ne Mon TV ne Radio Sapiensia. Eddie Kenzo, nziza mukula byentakera ng'ogamba nti oba oli obedde kulu gwagenda omukulembeze w'eggwanga tayogera bibaluma. N'ebimu ku byo bweyogerangako yo copyright okubanga eteekebwa mu nkola wano mu Uganda, abayimbi ne baba nga bafuna mu music waabwe. Naye okusinziira ku byoyogedde, kwebyo ebimu ebyakutala omukulembeze w'eggwanga yogedde ku kya copyright, ate nga oba olyawo yalibadde ensonga enkulu yalibadde ku mwanjo erimu abayimbi. Webale nnyo kasookaddemu ebyo tandika n'ekya Kasibante Muhammad Nice Radio agambye nti nno abaagala okutta wakitereezezza. Ekibali nsobola kuddamu ekyo, sigamba nga county gavumenti eyagala kunzita, no, nedda. Naye okusinziira bwe mbadde nzijangata statements ezingambibwa abantu ab'enjawulo, nfunye statements nnyingi nnyo nga baŋŋamba okuntuusaako obulabe. Nabayita ba mafia, nakozesa ekigambo mafia kuba nze nakula ndaba movie nga ba mafia be batta abantu abatalina musango. Nagamba ba mafia. Naye nammwe abali bwe muba mutandise okutunuulira ensonga zino, abantu abakyusa zi statement, abantu abagwira beti, abantu abakola bati, bwe muba muliyo nga mulaba social media, oli n'avayo n'akugamba nti genda owase nnyoko, oli n'avayo n'agamba yalyose n'amuvuma. In fact, onkoze bulungi okubuuza ekibuuzo kino. Nsaba ntwala akakisa kano, nsabe gavumenti publicly nti gavumenti bw'oba omanyi nti nno ndi asset mu ggwanga lino,
nyanze omu ku bantu bannayuganda abalina jofali lye batadde ku ggwanga lyabwe badde nsaba mpeebwe security, nsaba wabeerayo abakulu ba gavumenti abalaba, nsaba security enkuume, kubanga na wano we nagenza okulaba muzeeyi era waliwo statement ezafulumye nga zigamba nti Kenzo bw'atuvaamu tugenda kumutta. Naye nze siri politician, sikeerangako ku makya nenange era nti ebirongo tesatene political party. Nze mpagira Bobi Wine kubanga muganda wange, ye musajja eyamba omukisa okufuuka kyendi. Nyina ensonga lwaki muwagira, okitegeera. Simuwagira lwakuba is a politician. I support my brother on a brotherhood basis, okitegeera. I'm not a politician, nkiddamu I'm not a politician, I'm not a politician. Abayini ali mubanduukirira mbakubire campaign n'ekigaana wadde baali bampa ssente. Abantu abagamba mbu nnalidde enguzi, nze si kiwandu bwe bakutuma abaavondeeta. Bwe bakutuma abaavondeeta. Ebbanga lyenkoledde since 2014 when nafuna breakthrough, sente zenkolega muzimanyi pasho. Mulowooza nnyinza ozirya n'ezimalawo. Saagala munjogeze byamakwogera byennyina. Naye sikiwa nti enguzi y'omukulembeze erina kiyinza okunkola. Mukama yampa omukisa ne nfuna obuwagizi mu bantu ne bangaggawaza. Sorry, kale sinagaggawaza. I'm not rich yet, but I'm not siri mu mbeera mbi. Owokubiri abadde agamba ambuuza gye nsula sijja kubuulira kubanga bye bizibu by'endimu. Era nsaba gavumenti empa obukuumi ku mbeera eyo. Nsaba obukuumi nno obw'amaanyi nga ne public yonna ekimanyi. Abawagizi bange nsaba munsabire ku bukuumi eri gavumenti. I'm not safe. Mayanja muno ogambye ku kya copyright. Copyright eno abantu ffenna tugitegeera bwaffe. Naye nze nyina engeri gyetegeeramu copyright ng'omuntu Eddie Kenzo. Ekintu ekitunyiga si copyright. Kubanga copyright already erimu active, ensi ne internet yafuula dda copyright active. You only need to submit your music in the right platforms. Does it make sense? You have to submit your music in the right platforms. Tulina Tunikoa, tulina Bani, tulina Bo Ochidi, tulina Ba BMI, tulina Bani. Go and submit your music to the right platforms. Your music will be claimed and you will earn money. Naye bwe tudda mu kintu kye bayita promotional rights. Mulimu kye bayita promotional rights. Nti abantu abamu naddala abakompyuta abamu, they have to, but DJ music ono balina omuspreading. But on local basis, waliwo abantu be bayita bano bawasula bali babayita bani? UPRS. UPRS kigikakatako okusololeza abantu sente zaabwe nebawa embalirira nebawa bweyina okuzibawa. Abantu abamu tetukkiriza na UPRS kubanga etubbidde emyaka mingi. Eyo gye tulina okukwatako mu ng'ensi nga Uganda neyita UPRS n'abayimbi nebatuuza ogwo musango ne guggwera awo. Waliwo ebintu nga birina kuggwera ku mutindo gwa Uganda. Bwe kidda mu copyright erimu active already. Bwe submitting a music we watuufu, music wajja kubeera claimed and you will earn money. President bwe nabadde njogera naye nadde sobola mugamba kintu ekyo kubanga copyright erimu active already. Wano mu Uganda bwe tuligamba tutandika okukola copyright, nti abantu tebaddamu okukwata ennyimba zaffe oziwuliriza mu ssimu, tebaziwuliriza ku radio, tebawuliriza awa. Kigenda kuwa omwana upcoming obuzibu kubanga okimaking kigenda mubeerera kizibu nnyo. Tugenda tuka ekiseera tubeerenga Kenya kuba bagifull active naye badijje basinga n'abayimbi amaanyi olw'ensonga music w'abayimbi tavuga. Okimakinga kizibu kuba music n'omuntu ate omuteeka ku ssimu, music omuntu ate omusharinga ku WhatsApp. Mbadde nsaba music tumusabumiting mu right platforms, acclaimingibwe by internet wano mu bantu, atambule for promotion. Simanyi oba kyenjogera mukitegedde naye ekyo nadde sobola kigamba president olw'ensonga kyensobola gamba president oba abantu bonna batukulira nti bayite UPRS bayite n'abayimbi tutuule tusolovinga ensonga eno kuba sente zaffe UPRS zeezibba on a local basis. Okitegeera nze saasoma nnyo simanyi bintu bingi kanjogerere ku level yange ey'omuntu w'owansi, siri professional mu bintu ebikwatagana n'amateeka n'ebirala. Naye president bwe nabadde naye namugambye nti abayimbi
beetaaga obuyambi okusobola okusutinga vidiyo eziri international. Ekyo nakimulekedde era naŋŋamba agenda kutuyamba. Buyambi bwe tulinda naddi bwayinza kubutuwa. Saasase ndi musasi. Hello, Mr. Idrisa, manya gange bampa Edwin Ndwayo Pepa. Ngeri gyowagira muganda wo Bobi Wine ng'omwagala. 2021 twawulira agamba agenda kwesimbawo onaamuwagira. N'ekirala tumanyi mukwano gwo yagenda n'abaana bagenda. Kati gwe ng'omusajja famire yo ogiyinira puroguramu ki kweyongerayo mu famire kubanga kati kirabika tori wuwo olina puroguramu ki? Webale nnyo Sebbanga soko wuuyo. Amanya nze Isaiah Kakange. Ekibuuzo kyange mukulu Eddie Kenzo kiri kimu kyokka simu. Mufuna ku chansi efuluma eggwanga lino ne mudda. Naye embeera gye mulaba mu Uganda gye tuyitamu kati olwaleero naye Bulaya bwekyo bweri nkyukakyuka ki gy'oyinza gwe ki ky'oyinza okukyusa oba otulaga nti tudde eno oba tudde eno? Eddie Kenzo kulisaayo naye ekibuuzo ekyange kiri kimu ng'abuuza nti obuvumu obujjawa omuvubuka ali eyakufolowinga ayagala okuyigirako nti obuvumu obujjawa oyise mu bizibu ebyo byonna mu kadde akatono naye n'oba n'osobola okujja n'otuuza abantu wano abangi. So omuvubuka ayagala okumanya akoze atya era okikola otya okutuuka wano? Tufune n'oliire yabuuziza wabadde wabuuziza tuwe ku Sebbanga muwe. Assalamu alaikum. Era Kasibande Fahadi kuva mu lupapula lwa Sunrise ne radio bagita Nice Radio. Kenzo, ofunye omukisa ogwangula awadzi zino zonna ez'amaanyi otambudde ensi. Olina abayimbi mu Big Tale, olina abayimbi mikwano gyo, naye muziki waabwe ne Kenya tebamukuba, ne Tanzania tebamukuba. Gwe tosobola gawa ku magezi g'okozesa oba nabo beetobeko nga bwe watoba. Ozi n'ekirala abaana be bakwatira entebe bonna baavuddeyo wakikakasizza nga gwe yabaleetera okubeera nga bakwatibwa. Ate era n'ekintu ekirala baneekankoma netagenda maaso kankomukisa mukulu Edikisa Musuuza neyanzizza kaadi z'embaga zafulumye ez'okwanjula. Edi singa ofuna kaadi mu bulungi onaagenda n'obeerawo ku mukolo. Kasookaddemu ebyo banna ansooke nzita ebyo bibuuzo birungi nnyo. Ekisooka kigamba ki? Nze mpagira Bobi Wine kuba muganda wange, nfuna bulungi nti muganda wo aba muganda wo. Namanya Bobi Wine, nze nawagirako President Museveni mu 2011 nenfuna naye obutategeeragana nesiddamu kumuwagira. Bobi Wine muganda wange, mwagala era muwagira. Bw'anaaba ng'akoze emitendera emituufu n'atambulira mu makubo amatuufu nja kumuwagira kubeera muwagira. Onfunye bulungi oba nfuniddwa? Oli muganda wange. Power plan yange ku famire yange era nyina okulwana ennyo ndabe nga nkomyawo abaana bange basobole okuba nga babondinga nange. Obuwiiki kikyalimu obuzibu nga bw'omanyi nti omwana omu yagenda kati taata we alina taata omulala ate era gwabeera naye. Access entwala mu maka g'abantu bali sigirina
naye Mukama ajja kunsaasira. Ntambudde mu mawanga ag'enjawulo era nsaba nebaze Mukama Katonda nti nze omu ku bantu abayivu nga njize by experience, because traveling is the best book. Njize bingi. Nze nali manyi Uganda nsi eri bubi nnyo kubanga bye bino byendaba, naye bwe natuukako e Mali ne ntunuulira obulamu mwe bali, ne ntuukako e Burkina Faso ne ntunuulira obulamu mwe bali, ne ntuukako e Chad. Bwe namala okuyimba e Chad, kapeti bagiba nange ndi awo. Nga nakamala okuyimba kapeti y'ekisawe ne bagizimba, masasi ne ganyooka. Bigamba namanya nti Uganda erina ebibi, erina n'ebirungi. Ndabye Abamerika, mbeddeko e South Africa, ndabye n'abalala abatambuddeko abali ebayinza okunjulira. Uganda si yensi eri obulungi ennyo, naye si yensi eri obubi ennyo. Uganda ebimu ku by'obugagga byesinga okuba nabyo nsi nnungi nnyo, tulina green, tuli gifted by nature. We have a very beautiful country. Bwe kijja mu bino nti tuyimiridde tutya, Uganda kyensinga ogimanyako kyerina, erina security ennungi, nti kizibu nnyo ebintu bye nalaba e Chad okwapeninga e Uganda. Security yo abatufuga bagikoze bulungi, awo mbawa credit. Nga bwe nabaga nti siri professional nnyo, naye kiri mu ghetto nkimanyi. Ghetto tuli baavu, awo bakyalemeddwawo. Ebyemubagagga sibimanyi kubanga wadde Mukama yanzija mu mbeera ya ghetto n'enzija eno gyendi, naye ate I associate with the ghetto people bensinga obeera nabo, naye ghetto tuli yala kyensinga okumanyi. Kati awo ya disadvantage gyendabawo, kife abantu bewansi tuli baavu, naye ng'ate tetulina buzibu mu security nti tetwetta. Waliwo ensi gye nagenda nga okuyimba abantu babeera ng'eri nga gwabayimbira oli wano, you don't even feel the energy. Nsinga 3-4 nagenda Mali, bantu tebasobola nakusemberera kubanga they can do anything. Mali, Chad, Burkina Faso, ensi ezo nti security entono, naye wano weeri, of which akakurediting nkaba wamanyi we have to give credit where it's due. Tetuli Abannayuganda obwavu butuluma, naye ate tusobola okukola buli kyetwagala. Tulina okuva ku makya mpaka waggulu, ekyokulya kizibu okufuna naye tukifuna, n'ebirala. Esaagala gende kubanga nze siri professional mu ekyo, naye njogera okusinziira byendaba ekyo, ndowooza nkizzeeko. Mbuzi n'okuddako wali, era bwe nali njogera n'omukulembeze namugamba nti muzeeyi abavubuka wakulyetinga distance nene nnyo ffe naawe, watwewala ffe tetukufiiringa lwa nsonga tetukumanyi nnyo, ebyo walwanira tetwaliyo, naye ate era tozze tubuulira sitole, totusembeza nnyo. Naŋŋamba naye nnyina ebizibu bingi, nina nwana n'amazannyalaze, nwana na kino, nwana na nguudo, ate abasportsi, ate abayimbi, bintu bingi, naye nammwe mubeeko kye mukolera eggwanga lyammwe ng'abavubuka nga bwatu bwangamba. Saagayagala genda nnyo wala eyo kuba nze siri mukulembeze, ate ndi mukulembeze w'abantu abangoberera, wabula si Bannayuganda bonna, kuba si buli Munnayuganda nti anjagala era ne byenkola abyagala. Kale twagezaako kunyumyamu obuntu obutonotono, naye ebyo ebintu ebikwatagana ne politics era binyumya n'abapolitisiyani banne. Kati nze nali njogera ku ntobo y'omuntu wa wansi, era nga naye omulaba nti alina waakoma okwogera nange mu bintu ebikwatagana n'ebyo. Oba okitegeera n'omulala obuvumu mbujja mu kusaba, nsaba nnyo kubanga I believe abantu nga gye bakoma okunjagala ate n'abatanjagala bangi. Nfukamira nnyo ku mavivi nenkyanjulira Katonda ne muga nsaba ontaase. Sirina option yonna yakudda mabega okujjako kugenda mu maaso. Sisobola kutuula famire yange eri mu buzibu, nze famire ndi kukyakuŋŋaanya nkuŋŋaanye nga bwe nagamba nti ku saidi ya mama wange sirina gwe mmanyiiyo, ate ne ku saidi ya taata wange sirina gwe mmanyiiyo, ate ne be nali mmanyi abanzaala babiri baafa. Kati kitegeeza nze mukulu w'ekika, nze ekika, nze buli kimu. So nsaba nnyo Mukama nsobole okubeera mu nsi eno nga ndi muwangaazi, era abantu abanteeka mu political positions mbanyiigira nnyo kuba mwagala kunkubya mu subbaawa. Mbalaba
olina akugamba nti bwotuvaamu mbavaamu nabajoyininga ddi mwagala kunkubya naye nga bannange nze ndikana kambaata mundeke netakuliri abasajja besobola kulwanyisa mundeke bwemba nzize nzijenga complaina nti mbagambe ffe tetuli hatuwana nawe naye nze sijja kugamba manyi newe bajjako omuntu ne bateekako omulala munveeko temunkubya misumaali temunjokyesa mpozi ogambye nti ba musicians ba big talent abantu abasinga mbawadde platform sikiwa nti ndiyo omuyimbi mu big talent nga simupostingako ku page yange platform yange kwenteeka ebyange n'ebyabwe kwembiteeka naye kiri gye bali okubeera creative kubanga ne baba Bible ba Quran bigamba Mukama yagamba nti mukole kino mufune kino naye teyatugambako nti mukikole by force bwe mugaana mbatta yagamba gwe okyosiga kyokungula so n'abayimbi bange nze nabasembeza oba n'abayimbi ba Uganda bonna mbawadde omukisa nyimbye nabo njogera nabo kiri gye bali okubeera creative ne batuuka ku level okwendi oba okunsingako nze omulimo gwange kuba wa platform nalinyisa babitusi ne mbatwale Tanzania ntukola zikolabo zigenda fuluma ntambudde n'abantu bangi nkutte ba DJ ntambudde nabo mbafulumiza mbatutte bweru wa Uganda. I think I only have to do my part. Sikiwa nti nyiza okugamba abantu bali nti bano mubaagale ne babaagala bano be balina okukonvinsinga abantu bali nti they are good enough. Does it make sense? Abawagizi bange abaasibwa Entebbe nafuna challenge y'amaanyi era nga zizimu ku nsonga ze nasanyukira okumitinga abakulu abakulembera eggwanga lino nti nayisibwa mu mbeera mbi nnyo ng'abantu abo balowooza nti ndi munnabyabufuzi twabonaabona baatukuba emiggo ne tear gas nga balowooza tulina political ambitions baasiba abantu nga 3 mu 4 ne bakwata bodaboda nga 4 mwezi tear gas n'emiggo abantu ne giruma abamu nakati bakyali malwaliro tubajjanjaba baali bamanyi tulina political ambition naye nga ffe tetulina politisi yenna twali tuze ku celebrating award tetwali political at all. Nawalirizibwa okunoonya abakulembera eggwanga lino mu magye ne mu poliisi mbannyonnyole kikyendi bampuliriza era ne batuwa abantu abo bonna babalirizingira ennaku 3 era ndi musanyufu okutegeeza eggwanga nti buli muntu gwe baasiba ali out era basobola okujja ne bampaako obujulizi. Nagaana okukola ekintu kyonna mpaka nga bavuddeyo. Natambula okuva wano mpaka wa CDF mpaka wa mukulu Sabiti ne banne era nafuna esimu okuva wa mukulu Sabiti n'angamba abantu betugenda kubakuwa era mukulu Sabiti abantu baffe bonna yabalirizinga bonna baateebwa ne boda zaabwe zaateereddwa olunaku olw'eggulo I think zaaweddeyo. Ekyo kyebaliza poliisi okolagana naffe nanyongera okugamba poliisi nti nze siri munnabyabufuzi omulundi ogwokubiri nga abantu bange balina we bankima temuddamu okutukuba otherwise tujja banyiigira kubanga nze ndi muntu ayagala emirembe. I believe nze omu ku bavubuka abalowooza nti omuliro teguzikiza muliro. Nze omu ku bavubuka abalowooza nti tusobola okukwata Uganda mu mirembe netugituusa gye twagala ogituusa. Okitegeera so poliisi temuddamu okunkuba emiggo nze siri munnabyabufuzi mwebale. Bwe baba mpise ku mukolo ogw'okwanjula nga bakikola okuva ku ntomo z'omutima gwabwe mulilla ndi musajja musiraamu nga mpanisa omukono gwange ogwa ddyo mulilla alla ogunzijako buli kyennyina ŋŋenda nensanyukirako mukwano gwange kuba nze namakula nkimanyi agenda kubeera mukwano gwange emyaka gyonna ate nkimanyi ekirooto kye kyali ekyo ng'ayagala kubeera ku gawuni yeyagale zisobola butabeerawo ku ssanyu lye bw'abanga mpisa banja kubeerawo mucelebratingireko kuba oli mukwano gwange. Mwenna abali aboogera ebingi simanyi nti mumanyi n'amakulu okunsinga n'omwami amulina olwaleero abedde naye ebbanga eritawera lya mwaka 1.5 nze nabeera naye emyaka 5 nga tusula wamu tulya wamu tusanyuka wamu tukawa wamu nkyamumanyi nnyo mpaka lwalimala naye emyaka 7 ajja kuba nsingako naye sofa nze nsinga okumanya n'amakula kitegeeza kyayagala nkimanyi kati ku ssanyu lye sisobola butabawo kumuselebratingirako mba muntu mubi
bwe banampita wallahi nyakwambala ekanzu yange ey'obuganda awubya ebakanzu ebasuuti nja kuba mulika era nze nja okuba ez'amaalu nga tusanyukirako mami tugenda kufunayo ebibuzo bina ebisembayo sembayo bina ebisembayo Sebbanga. Amanya gange nze Kawuki Robert abasinga bamanyinga Senga Sebbanga okuva ku Metro FM ne Team Love Nigga Semyekozo. Ndi musanyufu nnyo neyanziza director akadde kompadde ku lwa muganda wange Kenzo ku bino byatuukako era buli embeera n'emikwano gye mbagamba nti omusajja oyo nze lwaki mwagala nabwatampa kintu kyonna just njagala abeere mukwano gwange olw'okuba nti ali blessed musajja wa mukisa kati nze ogende wa mama fino okunoonya omukisa ngende ludda wasimenyi makyakigaawa ayekutte kwono gwenda abalishuwadde akolaki asinga mumupere ku bugalo nze nyina abasajja bange basatu owokuna yanzirukako nina muganda wange Musuuza ne David Lutalo wamu ne Pastor Bugende era mulaba ntambula nabo seekuubira buli omu nyina kyemwagalako muganda wange ono mwagalako ekintu kimu era kyenjagala nyambeko mu byagenda okunziramu nze mwagalako nti nga bwagayikaana kambaata aze yeerandiza yava mu ghetto kati nange nze omukwalo abantu abavudde wansi nga nzija neerandiza nzekka abantu abo nga naye obulamu bwe yabulaba bwe yabuyitamu nga naffe era bwe tumwegomba tugamba twagala tubeere nga ye okutuwa obuvumu ye akikoze atya okulaba nti kati ku ssaawa zino muwanguzi era ali successful siganya akyalina n'ebyakyayagala ekirala ne mubuuza mpulira oluvuuvuumo oba ebigambo ebiyitinga n'egyempitira nti Balamu ne Bebe Cool be bamututte ow'omukulembeze w'eggwanga njagala akinzirimu kuba nze musuubira nti abo ne baba tebaliwo y'amaanyi ge gamala mwetuusa ku mukulembeze w'eggwanga abasajja abo be bakututte baaba nnyo atufuna omuhapiisi amanya gange Zekuki akolana ne BDS final. Ekibuzo ekyange kiri nti Harmonize abadde wiiki ewedde abadde yajja wano mu ggwanga ate ng'emabega babaddewo ensonga ezizo ez'akamiliyoni ensonga z'oluyimba ekintu ekyo kyateredde mwakoze kolabo ey'abantu abasatu mwakoze kolabo then ekibuzo ekirala ekisembayo nti ennaku zino ebintu ebibadde bituukako mukulu Amuza abadde alipootinga ku Facebook ye nga ateekayo ekiro Kenzo nti akaabye wuuwu naye ng'apositinga wagenze wa president naye ng'apositinga kikusanyusa oba kiraba otya? tufune mukyala yes abo basabo ne banyema omukyebaleko amanya bampita kalungi Jeriziki nkola ne Bukedde radio ne Bukedde TV Kenzo bafani babakyala beebuuza okuva mu Nenkini Warema we yagenda oli single and confused sing and contented oba wabivaako n'obirekera Katonda mwebale nnyo kakalaamu katubuuze kama wa ekibuuzo njagala sooka ekibuuzo ky'omukulu ono kyatwakibuuse ekyo woosule watu twakibuuze yakizeemu tubadde mabega eri nga tuli mu kulikodinga ekiriini ekirala ekya Sebbanga kyakoonyeeko Balamu tumukozeeko interview eziwe wabula nga buli tubeera naye ng'atugamba ekintu kimu nti owavudde eri system eri kiriya wayimba system bolongoto kati eri kiriya kituufu ki kyewajjeeyo kale ntandika nani Kakalaamu ntandika naawe ekikwatagana n'egyensula sijja kukubuulira ensonga lwaki nyina amaka mangi neeraliikirira dde abantu era nga nsaba gavumenti empa obukuumi sijja babuulira gyensula simanyi oba lwa batumika nkumanyi ng'omu ku baalavunneka oyo akuva mu pulezidenti wo kakkana se
abuuza bayaye ekyo sijja kukittaka kalaala ekyabalamu ne bebekulu okuntwalewo omukulembeze simanyi nti wabalaka bwe baali naye bamuŋŋambako naye si be bantutte era soogerangako nabo ku nsonga ezo nabo bandabye bulabi ku Facebook nga ndi n'omukulembeze tebamanyi bwe natuuseeyo ekyo tebalimba eggwanga lino naye tosanga bwe baali naye bayogerako naye ku binkwatako ekyo sijja kiwakanya kuba saaliyo naye nze kyemmanyi si be bantutte kinagiwa omukulembeze nkubulidde nasakidde bayimbi bannange nabasakidde era omukulembeze agenda bakwatirako ku videos kyenkyalinze kuba yakiŋŋambye ekyo simusazeeko busaze mukama yakyeyogeredde nti banno bagambe ngenda kubayamba kuba namugambye nti sinze nzika ayitaga obuyambi wabula ne bayimbi bannange kuba nabo bakola mulimu gwa ggwanga naŋŋamba ngenda kukuyamba era nabo nja kubayamba nfuna bulungi sebo ebyo byenajjeeyo yagambye agenda ate abantu baffe bafa ebiridde so okuyiwa omusayisi ye ansa nze ndi muntu alina okukwata abawagizi bange bonna aba NRM aba FDC aba Jema abaki nembakuŋŋanya nga mbagamba nti one love let's all get together and feel all right eyo yenjiri yange bwe mba sikikoze mba mbaliddemu olukwe so awo wenkoma muganda wange omulala amazima gali nti right now ndi single confused broken hearted biki byonna era ndi single ate sisakinga kuba mpulira obusuumu kochi DBS agambye Harmonize abadde wano Harmonize yabadde wano era ku nsonga ezimu kuzamuleese kwe kugonjola ensonga eyo kuba yagenda wala ate ffe nga bwe nkugambye nti twagala abawagizi baffe baita abawagizi bange be bantutte wa Museveni ne hashtag #weareyu senga tebakikola kugenda viral sandigenzeyo so abawagizi bange be bantwalayo mu parliament ani wa muzeeyi era nabeebaza era nababulira nga sinnagenda baita abantu bangi be nabulira ne mukulu Kyagulanyi namugamba nti ngenda wa muzeeyi nezaake namugamba nti ngenda wa muzeeyi n'abawagizi bange ne bagamba ngenda wa muzeeyi lwaki bali nabagamba be bakwano bange buli mukwano gwange namugamba atyo kubanga it was a very good achievement to meet the president of the nation buli muntu kyekirooto kye n'abanvuma boolabe banvimbidde buvimbiziro naye nabo baagala okugenda bamugemu yaani bagwana okitegeera oyo omusajja sewe fountain of honor buli muntu yagala amusireko mu that's the biggest achievement someone can ever have to be a president so nze ndi musanyufu era mpulira nga ncelebrating aka achievement ako era ekifaananyi ndi wakukiwanga wadde nyinamu naye butategeeragana naye ekitegeeza nti muwalana okitegeera era abantu bangi benyinamu nabo butategeeragana tusobola okugumala oba okitegeera so ebisigadde ebyabwe ebyobufuzi sibirimu ze sirimu saasoma nakusoma kati njogera mba nfaaki sigenda kwesimbawo wantu wonna ze ndi mukubi wa ndongo kale saagala mumbuuze bingi mujja kumpa byansobola okuva wano maliriza bino ekya Hamza post ne loza post ezo mbadde nteesa mwami Hamza tumuleke kubanga mwami Hamza yajja n'akwana gwe yakwana nakkiriza kati simanyi oba ekyo tukireke tugenze ku kisembayo Ssebbanga yagambye ekikoze otya wakola otya okwerangiza okutuuka wootuuse Katonda ono Katonda Mukama Katonda nze ndi musabi era buli awulya nga ayagala okubanga bwendi ebyamakyaki tujja genda mu mizikiti tujja genda naye weesigalize Katonda wonga ggwe kyosiga kyokungula bw'oba n'omutima omubi ogenda funa bibi bw'oba n'omutima omulungi ogenda funa birungi clean your heart Mukama Katonda agenda kutunula munda gwe bw'obeera ng'olina ennogu ng'abantu bafuna n'obanyiigira era naawe ogenda kunyigirizibwa kyosiga kyokungula you reap what you sow what goes around comes around nze ndi musajja yasaba Katonda ne mugamba Mukama ntaasa ekitali kyange kibe nga si kyange era nkyagalize gw'okiwadde nange ekyange nga bwe nkirinda ebyo nabisaba Mukama Katonda ne musaba obukulembeze
ampa obukulembeze obukulembera abantu abangoberera nga banfunamu. Yensonga lwaki mbagamba nti one love, let's get together and feel alright. No matter where you belong, oba oliwo NRM, oba oliwo FDC, oba oliwo awanze mbaagala. Ebyo ebyammwe njagala tubeere omuntu atya. Kubanga bwe tuba tetwagala tubeere omu, then ekirala twagala ki? Tulwane tutiŋŋane. That's what we want? No. So ebyange byebyo, mwebale nnyo, mwebale ddala. Wabula nnyina complain nga tetunnagenda. Nina complain. Ku nsonga mwe nayita wano bwe nafuna mbuzibu. Banvuma, oli abantu ne bavayo ne bagamba aliyose n'amuvuma. Naye omuntu gwe bavumye nnyina, maama we yafa. Nze omuntu yasula ebweru emyaka 13 nga enkuba ejja n'enkuba omusana ne gwokya empewo n'enfuuwa abantu ne bankuba olwa mama wange okufa. Ate nojja nonga ngendemu ebake ate oli kajja n'agamba nti yeso kyekyo kyakabi. Ne bangamba toddamu omukulu tasulya nga tasobeza olwedde. Ekintu ekyo kyandaga nti tetuli wamu. Tetuli wamu, tetuli bumu. Naye lwaki tuli divided bannayuganda? Lwaki tuli radio Moze yafa ng'ekimuta depression? Olwaleero wezo yakutte ne voice note n'agikola nga wemula nga abantu bamufrustratinze. Naye nga yeetaaga help, yakafiirwa muganda we. Yeetaaga kumugamba nti muganda wange jjanga okwekafuba. Naye omuntu n'avaayo mazima ddala n'atandika okumonkinga wizo. Jackie Chandiru ali mu rihabu. Omusajja Omutanzania yatubbira omukyala Zali ne mu monkinga omwana waffe yali agabira abantu ssente n'afa. Ekyo kye mwagala. Wallahi nyina obusungu n'obulumi. Nkaabye eviridde. Bannayuganda tuli divided. Era nsaba ntwala akakisa kano nga nkabira bannamawulire mwenna abali wano. Nti buli awulira nga lumirirwa Uganda eno ng'ojagala ogirabeko nga tuli happy tupromotinga omukwano mu bantu baffe. Lwaki twevuma? Lwaki tuli divided? Lwaki okwata ebifaananyi by'omwana nga naawe nyina mwannyoko n'obiteeka ku intaneti ng'ali bwereere? Gwe singa bibadde bya sisita oba mukyala oba mwanawo oba gwe kennyini ogw'omutima twaguggyeewa. Uganda eragawa abatukulembera. Lwaki temuvayo ne mwogera ku nsonga zino? Anyway, abatukulembeza tubivaeko kuba nagambye kyangana okuddamu campaigningira omuntu. By the way, Mwami Kyagulanyi mukwano gwange naye sijjamu campaigningira kuba president. Naye nsobola omuwagira era nsojja mulonda. Naye sijja kulinnya katuuti kukonvinsinga abantu. Antiiro bw'alikola ebirungi ndi mu campaigningira ekisanja ekiddako nga ffenna tuli ready nti atukoledde. Okitegeera? Era namu campaigningira ekyaddondo kubanga nali njagala ajje ku level kwali. Naye kikwatagana bwa president nyinza obutavaayo kuyimira ku kituuti naye lwaki? Ayina sooka tukonvinsinga nti ali atya? Okusinga nzo konvinsinga abantu nti mukulu wange agenda bakolera tandisappointing. N'abalala bonna siriddamu. Sirina MP yenna gwe nalinyira katuuti okuggyako muganda wange bonna nabagoba. Bampita bakalugire simanyi ke aba Museveni ne bagamba sijja era nakigaana. Era nenyumirizamu ekyo nze ndi muntu agatta abantu era ndiwiriga okubagatta. Wabula nsaba buli ali wano twekolemu omulimu ng'abavubuka. Tutereze embeera enegenda mu maaso. Simanyi kye tuyinza kukola naye ansa gye balekedde. What can we do? Bantu bange si kirungi. Mwabakola ku maleediyo. Ebintu si birungi. Tweteeka ku social media nga tuli bwereere. Oli n'avaayo n'awemula ekigambo kyo ekya private party n'akikuba wansi. Ensi yonna n'emuwagira. Abantu ne bavaayo munno bamuvumye n'ogamba balyose ne bamuvuma era ensi n'ekuwa like. Omuntu omwana yakulira ku street emyaka 5 mu emeka agenze wa president amumeeting amushaking ku ngalo alage nti naye nawe atuse n'ogamba yagendeddeyo ki? Omuntu oyo bw'omwagaliza. Omusajja ngambye ngenda kuwayo kasente okole video nti tozijjayo tozitwala. Tulina okubaako kye tukola. Bavubuka bannange ne bannamawulire ekyo kibalekedde. Bwe muba mulumirirwa ensi eno twekolemu omulimo. Ebyo politics tubiteeka aside tutandike okukolagana ng'abooluganda. Kubanga kitegeeza tugenda kutandika okwetta bwe tunale nti okukuba kigenda kumbeerera kyangu kubanga at the end of the day bwe mba nsobola okukubuma amagufa era ne mbeera proud of it n'okukuba ne nkugyamu omusaayi kisoboka. Ekyo kibalekedde bantu bange. Kibalekedde. Oba olinayo omulamwa gw'oyinza okuleeta ne tukola.
netusobola okutaasa ensi yaffe eri mu buzibu. Kino kyemmanyi nkyogera naye nammwe mukiraba oba temukiraba? Let's do something guys. Politics asookadde ebbali kuba bano bannababufuzi nabo balwanira ntebe kutuula bafuna emisaala. Teri politician akolera bwereere, akolera obwereere yeffe. Sijja gendayo wali emotional. Ndowooza tubyogedde byonna. Ekya kolabo limba twalukoze nze Harmonize, Chameleone, Daddy Andre ne Palaso twamuyisizaamu awo twagala promotinga One Love kubanga embeera eno yali yayawula mu bawagizi baffe abange ne Chameleone na Harmonize. Kati nga kye only nze nganza omuntu akkiriza mu kwegatta ne mbayita ne muyita Harmonize, Chameleone ne muyita bene bajja twakoze oluyimba nga tuli abantu nga bana batano nga tulaga ekifaananyi eky'obwa Sseruganda. Ayo gwe mulimu gwennyina okukola banze sina kirala kyenyinza kukola okujjako okugoberera Qur'ani ne Bible. Mukama yagamba nti abali awamu ge galuma ennyama, ewali omukwano waliwo essanyu. Qur'ani bwegamba, Bible bwegamba. Nzaani okuwakanya ebigambo bya Katonda? Omulimu gwange kukozesa katuuti kennyina kukuuma One Love. Ekyokwegatta tuzze eggwanga lyaffe mu mukwano nkibalekedde naye sikiwa nti okupostinga nude picture. Nze naleeta award naye abantu bateekayo kiwalaata nga bonna bakipulumuutinga bali happy. Bantu mwe muli happy. Ndowooza tuwangadde nnyo ekimala naye engeri gyendi nti Seguya tumuwe ekitiibwa kuba elda ate naavunniga ntereko microphone. Hello kweri kati ampisize wano Seguya nga bw'oli obbi ampisize wano Kenzo official mukulu kati gwe Lavuniga gwe bayimbako ebyaddala ate gwe otasobola kusomera baluwa mu baasa wasomerawo. Seguya nga bw'oli obbi kani kukkirize nga obbi nange bale simanyi ndi Lavuniga tegete ndowooza bankuloopa tebamanyi bya familia ebyo kakati kitono nnyo ssebo kubanza bwe twali mu Amerika bingi wabiŋŋamba era nebaza abampuliriramu nti bye nayogerera byebyo nawe walimbamu kale kati nga akabuuzo kange kabadde katini bw'oyogedde n'ogaa nti biri badde ku mukyala Rema era oli munyiivu nnyo bw'ogambire nti nooli singa confused kati ng'oggyeko ekyone yayogera ebitakwatagana genda oyagale nnyo kubanga nange omuyimbi omu yakinvumako okwagala mama wange ate simulabangako butanzania so nange nanyonera wamu nawe naye nze lwava oli yanneetondera Chameleone kati mbadde mbuuza kiki ekyo ekikunyiiza ennyo ng'oggyeko ekyogyako waliwo ekirala mu kutwala omukyalo oyo? Muganda wange nkimanyi olina omusaayi n'omutima nfuna bulungi. Nze njagaliza mukwano gwange obufumbo bulungi from the bottom of my heart mwagaliza naye ne bw'obeera n'omulwadde ng'okimanyi alina obulwadde obugenda okumutta oba kansa oba biki ng'owulira agamba aludde nnyo ku kitanda oba mukama amuwummuze olunaku lwafa okaaba sijja kupulitendinga nalumwa naye wadde nali mwagaliza nti essanyu lye kagenda alifuna kuba nze qualification zisambula aye naafuna azirina so nyina okumwagaliza naye nalumwa ekyokulaba amaalo nga bw'akyusa bw'ava mu luno bw'adda mu luli kyannuma sijja kuli nze ni honest nze kigenda okwotesa mazima so ebyo byabwe amaalu naye muntu ng'omulala nze ndi taata we decision zeyeekolera zize kati bannaffe mbadde nsaba press conference eno ekume wano njagala okubeebaza mwebali nnyo mwebalire ddala njagala kwebaza bannamawulire njagala kwebaza manyize njagala nnyo abantu ate saagala kumma bantu mukisa okitegeera mwami ono aŋambye mbu ekyamaalu yakoona ku mukulu oli taata we tujja nakumunenya ate ezo decision zize ng'omuntu kuba mamaalu akuzi kati akkiriza okwekolera ki decisions era nange nyinawe nkoma mutegeerera era bwe namulaba nja kumugamba wakola bubi oli taatawo so
nga tuvuddemu ebyo nsaba otwala akakisa okwebaza buli munnamawulire naddala abajja Entebbe. Mumanyi kye mwankolera mwe mukimanyi? Nali nsula mu kantu naye olwokuba mmwe ndi wano nammwe naye nga tageti zaali zakubanga nsula amakuusu kuba mwalaba naye musajja naddala oyo namugamba tunuza kamera mwoyo n'agimusonga mugitunuze muuli n'agimusongamu ne beebuzaabuza. Mwebale era nsaba Mukama ansaasire. Mukama bw'amba ansaasidde muzeeyi nampa akantu kange ke yansuubiza ke mmanja emyaka emingi emabega. Tujja kwekolamu akabaga tusale embuzi n'enkoko buli omu abeeko mu ekifi kyasika nga kyabannamawulire. Wallahi mwananira olutalo lw'Entebbe siribeerabira. Alhamdulillah. I thank you. Unfortunately obudde butukutte mwebale nnyo basimuli banyawo mwebalire ddala okumirawo leero. Thank you. Abasebo ne banyaba bannamawulire badde nsaba mujje tufune ku breakfast wano kacyayi weekali mujje tukafuneko baaba mujje tufune ka breakfast.